Abatuuze b'e Kayonza nga kino kiri mu ggombolola y'e Kayonza mu disitulikiti ey'e Kayunga bavudde mu mbeera ne batabukira omubaka omukyalo wa disitulikiti eno Aida Erios Nantaba wamu ne Reverend Canon Yusuf Ntabomu agambibwa okuba nnyini ttaka olw'okubaferanga nga bayita mu Balandi Road kye bagamba nti kibamazeeko emirembe. Bano bakulembeddwamu abakulembeze baabwe okubadde omubaka Charles Tebandeke wamu ne ssentebe w'eggombolola y'e Kayonza Mulamuzi John ng'olwaleero balidde Matereke n'omubaka Nantaba nga bamulumiriza okukulembera omugagga eyeefudde nnyini ttaka ajja ayerula empenda z'ettaka ly'ayita okuba erirye eriwezaako yiikaana. Aye ekisinga obukulu kuyamba bantu kubabuulira oba otudde ku ttaka ly'omuntu funa tikiti z'obusuulu beera nazo mu nnyumba oba se ekyo weegule ofune ekyapa beera nakyo mu nnyumba. Abakulembeze bano abanene tewaliwo watudde atalina kyapa watudde aye abantu tebabayambye. Ssentebe w'eggombolola eno Mulamuzi John alumiriza Nantaba okuleeta abafere b'ettaka okwagala okubagobaganya ng'ono bakirawagirwa abatuuze. Ye Reverend Canon Yusuf Tubomwe agambibwa okuba nnyini ttaka alabiddwako nga wanyisiganya ebisongovu n'abasirikale ba poliisi okuva e Kayunga n'omubaka Tebandeke era nga byannyonnyola bituuse n'okumubulira ku matama. Omubaka Tebandeke annyonnyodde ebikwata ku ttaka lino Nantaba lyagamba nti ya Reverend Yusuf Tubomwe ng'agamba nti yeewunya okulaba ng'omubaka eyandirwaniridde abantu bate yakulemberamu ababbi b'ettaka. Chairman tamulabangako owa Kayunga district omukyala ate yakulembeddemu omuntu alina ekyapa ekyekifere bwe kiti ng'amuleeta okumwanjulira abantu nti ono ye landlord omutuufu mumukirize era aggulewo empenda. Omubaka honorable member of parliament nga walina minister w'ebyettaka eno ensobi ebeera ntono nnyo era nga mba sigikusuubiramu. Ye omubaka Nantaba bw'asituse okwogera alumiriza omubaka Tebandeke nga bw'alina ettaka lye yatunda ekitabudde abatuuze ne bamutwalaganya emisinde nga wakati mu buswavu obungi ayongeddeko nti akooye okulwanirira bannakayunga kwabo abababbako ettaka kubanga tebamusiima. Omubaka Nantaba yeesoze emmotoka ye olwo omubaka Tebandeke n'akwata Reverend Tibomwe n'amutwala ku poliisi y'e Kayunga akole statement nga bwe bongera okumunoonyerezaako. Matias Sekanjako yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaaleero.